ekibaddewo. Enkuba ekoze kinene eyambye. Baby. Abakozi binze okubanga ate tebajja affectinze nnyo nga basobola okukola naye enkuba eyambye ebayambyeko ekirungi. Ebadde ki nabomuliga bwajjazika ettondobaali ze tulina ate munakyuli nemotoka tomunenya neri egenze eri ebadde wali egenze zigenze tekikyetagisa kati tebakoze bakikoze kati ate okimanya bina okimanya. Emotoka? Ezize? Nendoza eri okay.